atoyo Mr. Jengo tumumanyi nyo tuina information kubulamu bwe amabala ga agenda munanyo mwenge na atamira tugamanyi nibifananyi tubirina. It is the final channel be in the know. Pastor Senyonga tatude. Pastor Senyonga tatude wali wakatambikano. Ne pastor. Simanyi oba kuno kubulira kwali kumu obanga dala ochagenda maso nokola kota family yomugenzi iga. Kale wali wayogere ebintu ne ngambo wayo msaji omugumu ayogedde na ye kati sawa eno. Daba, it is not called for. It is not called for. You can relax. Yiga was, I won't say was defeated. Yiga just left this planet. Kwetuli, nagena mubulamu obulala. So ndoza, familia yeji weku mirembe, umule, womega toluma. Bisere bisinga ngamba womega toluma. Because we all have our own struggles and challenges. Na ye womega toluma, chechira ganti we human being. Toli insolo, toli imbuanti ate we kusula wansi ate yakale kulume komu tuwe kulekengo fude. Omuntu nembera mulina obutakwatagana n'okakasa nti kati meze toluma. Chechi kufula omuntu. Kakwe Pastor Senyonga. Toyo Mr. Jengo tumumanyi nyo. Tuina information kubulamu bwe. Amabala ga agenda munanyo mwenge na atamira tugamanyi. Nibifana nyitubirina. Ate era n'okuba nti akolachi. Akola obukodyo. Tuina tips zenga zemulabye wano. Nga nazeza na yunga ya chakola. So gomusumbo gina n'omugamba nti. Watata wakume watandikira. Obomo gamba, genda mubosamize weyongere, nobody, nobody amagere byokukusa, nabo byongere. So, it is a sad day in the kingdom of God. Bwana mulenzo ono, byonabyo nabyo omwogeddeko, teri alina obukakafu bwabyo, gwe wadde ogambye olina obukakafu. Naye ndowooza akyali myaka egikyayiga. I think the best way gye wandibadde communicatingamu naye would be to guide him. Kubanga okutandika okubeera nga omukube misumari kumutwe miaka abiri mwemeka mbutufu kechiba chirunji ngo musumba. I think it's the churches that preach forgiveness. I wonder if your church doesn't have that moving to be a preaching. But I think forgiveness is human. Kubanga humans are prone to mistakes. Tube ilabulu nakutusi ningabulu nakutukola chino tukola chino tukola chino. No uza kati wande sobodo kulekira awo kumega. Notandika okubeera ngoza omwana ono omukyuse omutereze muki gochoyagala abere mukibanga kituufu mwe guideline mwe guide mwe guidance okusinga okubeera ngo omukritisizinga kyendowooza nti tekizimba kijja supawa nokakubeka nakayimba. Bakunkumulanga bulega mukatale, bakabya maziga nga katungulu akasale, mele ya lumbe nataka abalya kale, hipopu kazanyo lwachi mwete membale, who is the shoe who are you baby chevyo, oyayu yange ya simatuka kunsa, nkuja mufesi nga kajonjo maso, bonzala wankujiga ngambala bekuluba, manyika mugongo shuka mamiga sasulira, wega kugwa kongo labeli ya kuleta. Banonyereza konze exi mumanti ndi muzibu nyongo kuba hiti yoluzungwe Uganda wachi wakanya polisi jirage chirumira Zokazo kuba 7
womereze nga dolo twa kumacha kusala kompola nga chacha kuchigere ndekabujulizi nkovu kumubiri kola surprise ataka kainja muchere bonumo mpanda nga wanga chikaji kulina koluganda kwekobo muchotala buli nkoko nase wanganda mukatale tovanga kupodia munga Brian White ayogera omukakata wana njogera wizo gwe wizo tovanga kupodia mu I'm the answer. Azikizaka soja. Zanelo. And Happy Faces Give a Smile Project ekyagenda maso era tugenda kubanga tuyamba abantu starting the last week of November, but the videos will come through on the first day of December. Kyekintu ekijja okubeera nga kyeyongerako Happy Faces Give a Smile Project okubeera nga tukulaga wa gye twalaze, tukulaga bani be twayambyeko era nga tukusaba nti tuyambe tuweze ennamba yetaaga okuyambibwa. It is the final channel being the no. I'm out. Amabala gagenda munanyo mwenge na atamira tugamanyi nibifana nyitubili na ati ira nukubanti akolachi akolo bukodio tuina tips zenga zemula vyo wano nganazeza na yunga ya chakola
so gomusumba ogenda n'omugamba nti watatawo wakomye watandikira oba omugamba genda mubusamize weyongere n'obubadi n'ebyamagero ebyokukusa nabo byongere. So it is a sad day in the kingdom of God. Toyo Mr. Jengo tumumanyi nnyo tuina information ku bulamu bwe amabala gagenda munanya omwenge n'atamira tugamanyi n'ebifaananyi tubirina ate era n'okuba nti akolaki akola obukodyo tuyina tips zenga zemulabye wano nga naze za naye nga kyakola. So gwomusumba ogenda n'omugamba nti watatawo wakomye watandikira oba omugamba genda mubusamize weyongere n'obubadi n'ebyamagero ebyokukusa nabo byongere. So it is a sad day in the kingdom of God.